Hello Kathy. Iwanje Oliwa kulaba dino mutawo black t-shirt nedda nekikomena kyensi biri eza black naye yo George tunuddemu anti waliwo neri ku left gireke ojo tunudde gate mwenyini neri maaso wano yes zino egwe umanyi gyeva nsookedde eri wansi mu tawuni ate ng'okolayo ki ati saze waneno gate bbiri nze nsoose ku eno ebadde ku left nga simanyi nti nene ntuliddemu waneeno yewamu wane kati mu tawuni ani akulagiriddeyo gwe nsookedde eri mu tawuni kozi eri rodi wagiyisa otya maneeno gyensookedde kati nensooka nenzikirira n'ekikomera kyensanzeeko kubaddeko obumuli kwanga nekuni tekuli bumuli kati ze wenzize ntuse butusi nenkokona n'amaanyi papapapapa nenkonkona omusirikale avuddeyo nemmundu nambuuza sebo oyagala ki nemugamba jagala Kathy andagiridde waneeno nagambyeko nti otuuke mu kikomere kirina simanyi nangamba Kathy omwagaza ki nemugamba sebo bandagidde waneeno Kathy gwe njagala nangamba jjamu engato kati ntegedde oluvannyuma nti no si weewano kubanga tebasobola kunzisaamu ngatto awo nenvaawo kati mba nyambuka waliwo banyambuka n'akazimbe kensanze abadde bazimba kati waliwo embwa ezivuddeyo nezitandika okunguba omanyi omuntu nga yeebuuza wano weewandiko nenenda naawe okozeemu ensobi olina ennamba yange olina essimu ng'olwokunkubira okuŋŋamba kase nga sikulaba nze mbadde mmanyi ntuusa around nga kyangu nnyo ng'oyaga kupa surprise nze mba zingubye ndubuuza anti abantu bande abadde balizo bandi mubbi obandi mutemuŋŋandibwe nti sibitegeera nnoonyanoonya sibitegeera embwa zingobye nga tonezivaamu zifiiriddemu wali eri ng'oyambuka ku budduka bwa wali kati ozigyewo ngambye wabboda esooka ovuga onsiseeyo kimu engato zange olaba n'akafuufu kaako kati nenzija nenziruka nkubiridde wali era essimu kwogo omutwe gw'amasannyalaze awo nga bikulemye nga binsobedde olaba geti bbiri geti nyingi nkubidde ndikweyo geti kati nongambe yemaso yeyamu nakugambye era otambula butambuzi straight geti oba ogiraba nze mbadde simanyi ewamu walungi daba wali daba kale ka gadeni mwina gadeni nyingi obumuli bulungi ennyumba zammwe nnungi kuli wamu daba ka paakingi embeera akawuuli akawuwa akali byonna biveeko gya ntuyingire munda tuyingire yes kyamazima polya nebbugo mubindi bubi obonyebonye n'ogendeyo yonna sere otherwise kasita oyingidde ngakuta obukadde bwa sente singa andi wano singa akyali mu Uganda singa sinadduka kufuluma nembeera wano onkwate onsibe oba onzite ko byonna obisobola omuntu atukira mu ssente nende bwezi aba asobola okukola buli kintu ate ekyo simanyi nakumanya amazima byansobedde kubangira nakirowoozezaamuko okusinziira ku ssente obungi bwa ssente obwabadde mu nsawo eyo neŋŋamba ddala bwe wazitutte singa okyali wano payasi amazima katonda yamanyi sisobola kubba senzo oli muganda wange jjo nibyo nkoledde bimala wandi maama mpa mukatankana okay byatambula maama bulungi ne fine waliwoko obuzibu obutonotono naye nga nabwo bujja kuggwa byali bitambudde bulungi nnyo naye waliwoko akaseera ke twatuukamuko ne wabawoko ebisobamuko katono oba ebikyankalanamuko katono okay kale maama tujja kwongera okuwuliziganya kansooke malirizeeko nja kuba nkutegeeza byonna kale maama nakwagaliza olunaku olulungi okay nanti maama okay kale guno wobeera
Wano wewa. Mama. Gwe. What? Togenda kutuula. Nina. Gwe. Kino ky'oli okukola le. Ma walaye wantu walungi. Mama nya nkwagalidde. Mbeeza wano sivaawo. Mama. Gwe iri wafu omanyiyo. Omanyiyo weefaanana. Kale mama omanyi buli muntu kale wagamba nti buli muntu alina gy'asula. Omuntu asoosula mu mmotoka, asoosula akabalaza, oba olina woosula. Naye wabeerawo ng'oli n'amaka, gano maka, gano oba naki, gano maka, oba hoteri. Wasoosa kiyita restaurant. Malungi simanyi ate njiyite ki. Kati ogiwadde lya hotel. Paka tolaba zino entebe ezibulawo n'okuziraba. Gwe wafu omanyiyo. Kati kiki ky'oli okola? Tolaba. Wili wabi nnyo. Nze katolawa. Nze nagyensula. Naye tomanyiyo. Nakira ye wamwe. Iwaffe. Kati wakyali waffe. Era wano wenkugayirira bambi. Nyamba mbiri wano. Emirimu gyonna gyagikola. Okuzimula nkusobola. Njakwoza ebintu. Emmotoka ng'ezo nzooze. Naye bambi nyamba mbiri wano. Sivaawo. Naye nga tulina buli muntu akola bwe. Nange mungatteko. Kale nze nema temunsasula. Nte singa mbeera bwezi waneeno wano. Ngandi wano. Kati ogenda kwogererawo nga weebase. Gwe tetufaayo. Nzijagala mbeere wano. Eri wafu omanyiyo. Embeera mbi. Eri wafu wabi era kakati nze nsiibudde. Era mama Biba nkwetondera. Jjajja nkwetondera wakaduuka. Nsiibudde mbeera mu babakadde. Newale nnyo bwe bali eddala. Inomanyiyo. Kati olaba? Ngenda kubeera wano bwenti. Twogererawo? Ndi bwenti. Anyway, it's okay. Ngenda kwogerako ne mami tulabe. Kutufaayo. Nze olaba nemba siridde naye nga ndi wano. Kisi nemba nywedde matanga ago, enkoko ng'eyo, ekyennyanja ekyo kiba kize tebuli buzibu. Nemba siridde ekintu kyonna. Kasa mbeera wano bwenti. Sina buzibu. Kati oyagala we watuufu w'otula kendo wewebakamu w'otula eri? Oyagala awo? Kati oteredde? Tuula wawulirire. Wano wempulira emirembe wano. Ng'ofukamye? Nze nemba sivuddeewo wano. Nze nyamba. Kasa mbeera wano nemba siridde. Wano wamala wano. Kati ogenda kubeerawo wansi? Ye wano wansi wamala wano sivaawo wano. Kasa mbeera wano bwenti. Ati tulinnya mu ntebe mukuluso. Sizirinnye. Kasa mbeera wano. Mbuze bulungi abagenyi. Ng'otudde otyo? Ye. Buliko amakubo nga ndi bwenti. Sivaawo wano. Nga wowulirire? Wano wempulirira emirembe wano. Eyo mmeeza gy'otuddeko. Anti kati tukolewo tuki? Bakali oba wano kibeerewo. Kambeerewo. Kola mu ntebe. Ati nisiko weebakamu singa ozirinya. Kati neebaka entu. Ky'oyetala ate nga siko. Mama. John, gwazize. Bannange, webale kujja. Obugambo buleetedde muno. Mama, bannange, webale kujja. Nze gwolaba nasuze seebasi. Nga ndowooza ku ssente. Ne ngamba buli tusabye nti nga bugagga wokka. Bannange, sinze ndabye ng'ozze. Mama sookoleko sanyuka. Ate kiki? Obuzibu bwazze dda. Buzibu ki? Leero ssente yazibbye. Ekiki? Ati ate biki ebirimu? Walawo leewo ssente yazibbye. Kana ate kummalamu maama. Muno mulimu biki? Kiringa olugo. Maama nze nfudde.
Kati no biki byolesi sente yazitutte ati. Twateesezza bulungi ne twogera ku nteekateeka gye tugenda okukola mu ssente zino ne tugamba bwe tutuuka eno gye wa maama tuleete ezeera nga bwe nabadde mbikunyonyodde ne mugamba aleete ssente n'andaga nti ssente weeziri kumbe ye lwabadde lukujjukujju lwe ng'ayagala twalirako ssente nga ndeetera ensawo munnange ensanyuka ngenda osumulula zipu nasanzeemu bigoyegoye. Bannange omwana Tuleesha zaabuze okunkuba nawulidde nga nfa nawulidde nga binsobedde. Maama leewa ayinza okuba buno obuvubuka bwe buno obuyagayaga ng'alabika gye yatutte ssente omanyi tategeera. omwana oyo namugana bayayi teri kirala alabikira gye yazitutte. Olaba akwata ssente eri gye yali akola. Ssente zonna n'azikwata n'azitwala. Saalabako wadde n'ekyo okuva mu boosi we bwe yafa. Obulamu bwange bwonna bwasanyaladde. Nawulidde nga nsiridde, nawulidde nga nzigwawo, ne mpulira nga wansi wendi wabuguumirira, ne mpulira nga byansobedde, nakagudde maama mbulago ne mbulukayuzayuza, ne mpulira nga nfa. Lwakuba ekyankoze obubi, muzeeyi yabadde azaawaka. Era yakataasizza. N'omuleka n'agenda bw'atyo. Maama nze nabadde nnyinza okuleetera omulambo, kubanga nabadde nja kayuzayuza, nabadde nja kataagula. Nawulidde nga nfa, ne ngamba nkole ki? Maama leewo mubi. Muwalawo mubi. Talina walala ssente gye yazitutte. Kati oba yazitutte wa? Kale singa bakakutte n'okandeetera waneeno. Era muzeeyi tabakantaasaako. Era kyekyakataasiza kyokka Katonda we yabadde omu muzeeyi. Taata singa teyabaddewo mu ddiiro kubanga nabuze sibeera bwe nnyinza kikunyonyola kyabadde wali kubanga nawulidde nga nfa, nawulidde nga nzigwawo ne ngamba naye omwana ono mukolere ki? Muggyeko mutwe, muggyemu ddookooli, mukwate muyuzeyuze, mukuleetere bitundutundu mu kaveera akaddugavu nti mukuteeraawo. Nawulidde nga maama binsobedde. Ate oba kiki oba nabaaki oba nina bubezi nina kandoga. Ky'osuubirayo ekitambula kyekifa. Ky'osuubira ekitambula kyekifa. Nze n'omusujja gwankwatiddewo. N'omusujja gwankwatiddewo. Kaabo, maama obwedda kali mu nju. Kavaawo. Maama obwedda ali mu nju. Obwedda ali mu nju maama ng'onsiriikiridde. Leewo ovaawo. Leewo. Leta ssente. Njagala ssente gye wazitutte nzaagala. Leta ssente zamu. Nkugambye leta ssente. Leta ssente za munno nzaagala. Sagala ofunemu buzibu leero. Leta ssente zange. Sagala buzibu. Sagala ofunemu buzibu. Leta ssente zange. Ssente zange wazitadde. Leta ssente. Ssente zange wazitaddewa. Mbaddewo bbiri ng'oleta ssente zange wazitaddewa. Mpa ssente zange. Mama no! Kino kisusse. Mpa ssente zange. Walina obusungu obumanyi walinako. Mama twalifudde bwavu nga tukaggawadde. Kati ku ssaawa eno kano. Kano. Ssente zange. Leta ssente. Ssente ziri luddawo. Leewo ojja kwogera kantu gwe. Ojja kwogera kantu gwe. Ogenda kunatira. Sente ziri zitaddewo. Bongambe n'ali muleese. Kati wuyo yeeza simanyi avaaneyo muki. Ngamba ekiseera simanyi nagyawadde oba yazedde. Amanyi obusungu bw'olina namusinga bwange. Leewo. Nze sina kintu. Njagala ssente. Bino kino ekisawo obutalimu kintu kyonna. Nalyoka ngamba nti ssente ziri muno okusumulanga bigoyegoye ebirimu. Akwate ssente zange azireete. Sina kirala kyenjagala. Mpa ssente. Nkugamba omulundi ogusembayo. Bw'oba okyayagala okulya ku mmere y'oku nsi kuno, ng'okyagala okussa ku muka guno ogw'ensi, ng'okyagala okisiga eri mpa ssente zange. Mpa ssente zange. Tolina busungu businga bwange kakana. Ojja kutta omuntu gyo. Kakana muleke. Tulaba.
tuulaawo tujja kuyiyabuya kiddako. Okay. Yeah, chimanyo jamwagala. Another thing, you need someone here. Twetaaga omuntu otuyambako. Dino boy agenda mu kyalo. Kati twetaaga omuntu otuyambako, more especially you. Tugane tukube ng'ombe ate nga naawe oli mu bitabo byo. Don't you see? Ate nga you have to come and open the gate sometimes. No rayo kujja, like all that stuff. Ne mami ngenda gezaako okwogerako naye. Mugamba about him. Let me introduce him to you, okay? He's very okay. Taina buzibu. Let me just go. Marcus! Yeah, he's here. Taina buzibu bwonna. Kyonna ky'oyagala okuyamba, just tell him. Feel free, okay? Marcus, this is my young sister, Dion. Oh, nice to meet you. Sikumanyi. Oh, tofaayo. Ojja kumanya. So anyway, it's okay. Yagenda okubanga atuyambako. Buli kimu yagenda okubanga akikola like anything. Gwe tofaayo. Nze kamugambe nyabo ndi mukozi. Nze buli kimu nkimanyi. Tewali tesisobola. So okusaawa omuddo, nsobola okusiimuula, nsobola bayira weffe waffe katwe tumanyiddwa ffe abasinga okulongoosa toilet. Bino toilet simanzi zibye. Tusooka ne tuzitereeza. Bisima toilet ezibye. Maama nyabo ffe tumanyi ogigogola. Enkuba nejja negiyitamu ffe ne tubisindika ne bigenda ne. Enough, it's okay. Chimala bambi, chimala. So, yagenda okubanga atuyambako. Mbuli chimu. In fact, I'm going to talk to Mami. Ne Mami ngenda ko mugamba. Ngenda pi mugamba. So, feel at home. Ngache nagambi okusooka. It's okay. In case you need anything, togana. Don't hesitate. Omugamba nkolera kino. Omuwulidde, everything is going to be available. Nze kyonna kyayagala ngenda kikola. Buli kyayagala ngenda kikola. Ngenda tandikirawo kyonna kyagamba ngenda kikola. Oba kumunaaza, oba kusimula mabaati. Tailozi zezo ngenda zirongoosa buli kimu. Ntandikirawo. It's okay. It's okay. So, kangende malirize mirimu gyange, you know, okay? Kati sebo gye bali. Kali nyabo. Mpazi bakwita bata? Nze Marcus. Kati you're most welcome. Kati ogambye osobola okukola buli kimu. Buli kimu nsobola okikola ntandikirawo. Buli kimu. Kati mbadde nyina yeeyo duve yange ne blanketi yange byali byannemu okwoza. Kyeka ngende mbikuleetere kyeka byolwo osookerako. Ogambye ki? Duve yange ne blanketi yange ogambye osobola. Gwe. Tomanyira. Buva manyengeri. Omanyengeri kyafu bwabeerako. Omanyi ekyo ekintu kiba kifaanana. Gwe. Nja kukuba. Saa kumanyira. Awulira. Leka bali abakulu byabantuma. Gwe saa kunsiriwalira kugweyandeese. Gwe yaŋŋambye zije wano. Saa kumanyira. Masanya era deve yange semanye nyenya jango kwanye ani gomanyira. Gwe saa kumanyira. Bane maaso genda. Kani. Kamanyira mbona deve yange jango gikola ani gwamanyira.